gaanye tewali Shakira okimanyi nti nno olina okuddamu kira otandisa ebintu bya kiraasi lwaki mba nziramu ne mwana gwe nze embeera zonna kuzina sikyasibyagala saagala bya kiraasi tombuulira Shakira, okimanyi nti olina okusoma paka ku university. Njasoma if God wishes. Njagenda ku university. Kitegeera. We, ate nina ekibuuzo ky'omwana. Ejjo nabadde ntambula. Nesanga kagayi mwana. Kali kagayi katonde maama kalina amajja. Kale ddala, wulira emboozi z'onyumya. Shakira nkusuubira okuba ng'onyumya bintu bya ku ssomero byokka. Kanyumiza naawe, katobadde ayagala kunyumiza eki. Sanyisa ekiddo kiwulidde kikoonye. Bakita. Don't you get it? I'm going to go to the book. I'm going to go to the book.